Kkooti e Masaka esingisizza bannansi ba Rwanda babiri omusango gw'okugezaako okufera bannayuganda nga bwe batunda eddagala eriwonya mukenenya. Festo Katanye Mugabe ow'emyaka 37, omutuuze w'e Kanombe Nyalugunga ekigali mu Rwanda, ne Nathan Kalamuzi Kadogo ow'emyaka 28, omutuuze w'e Karazi Sero mu ggombolola y'e Kakuuto mu disitulikiti y'Ekyotera. Omulamuzi Abdallah Kayiza basingisizza omusango guno. Oludda oluwaabi nga lukulembeddwamu Michael Wakosase lulumiriza nti ng'ennaku z'omwezi 3 April ku Golflane Hotel e Masaka, ababiri bano baaliko bannayuganda abawangaala n'akawuka ka siriimu be baali baguze eddagala lye bagamba nti liwonya siriimu mu myezi 2 gyokka nga balitunda wakati w'emitwalo 15 n'30. Omu ku balwadde ye yatemya ku poliisi nayo n'esitukiramu okubakwata. Misleading information contrary to section 45(3) of HIV and AIDS Prevention and Control Act. Bamwogera ku mawulire temulina eddagala eriwonya akawuka ka siriimu ate nga si kituufu. Oluvannyuma lw'okukkiriza omusango guno, omulamuzi abawadde ekibonerezo kya kusibwa emyaka 3 oba okusasula engassi ya mitwalo 3. However, consider the fact that you are first-time offenders, Era kitunuddemu tuge mulundi gwammwe ogusoose, not wasted court's time, tumaze budde bwa kkooti, and those are signs of being remorseful. ekyo kiraga nti mbadde beetowaze. I accordingly sentence A1 and A2 as follows. Era agenda bbawa ekibonerezo. One, both A1 and A2 are sentenced to a fine of 300,000. Abawadde engassi ya mitwalo 3. Imprisonment for 3 years in a default. Omulamuzi era alagidde eddagala bano lye babadde batunda liweebwa ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'eddagala mu ggwanga ki National Drug Authority kiryekenneenye oluvannyuma lisaanyizibwewo bwe kiba kigwanidde. I also order that the said drugs that were exhibited be handed over to the National Drug Authority eddagala eryo lye baakwata nayo baliwe National Drug Authority lye bagasanga nayo for examination and destruction. Twogeddeko n'abatuuze mu kibuga Masaka nga bagamba nti ekibonerezo ekiweereddwa ababiri bano nti kitono ddala nga bandiddamu okwenyigira mu bikolwa bino. Nze ngamba kijja bawaliriza okuddamu okutambuza eddagala eryo olw'ensonga nti balabye obusente butono, so omuntu omuteekako essente nga nnyingi kuba miliyoni nga 5 muli yeekuba mu mutima n'agamba omumukwata n'okuba nga bwa miliyoni 5 buli banaaba mukutte ajja kulaba nga tamalaako. Mu butuufu tekisaanidde kuba bateekwa okuba ng'era baafuza abantu bangi bandibadde babasalira emyaka nga 10 okusinziira ku kintu kye babadde bagala kuba emitwalo 3 tizaabalumye kubeera olwedde nti babadde baziina. Charles Kasibante Kibabirire, omulwanirizi w'obulyake n'obukenuzi okuva mu South Buganda Anti-Corruption Organization, agamba nti nga bo abalwanyisa enguzi kibamenya nnyo okulaba ng'ate omuntu akkiriza omusango ate aweebwa ekibonerezo ekitamatiza n'akubira abalamuzi omulanga okunyweza ebibonerezo ebiweebwa abantu bwe bati. Nti abalamuzi singa bawa ebibonerezo ebirimiswa egamba ebisaanira ddala oba ebimala buli muntu amaanyi n'aba nga abadde alowooza okukola ekyo amaanyi gamuggwa, kyali badde kyetuyamba nnyo. Naye wano nkubira omulanga abalamuzi si Masaka bokka, abalamuzi bonna bakola ku misango egy'obulyake n'obukumpanya n'obulabbayi balinga kumpi abagamba abalabbayi nti mugende mu maaso kubanga ebibonerezo bye babawa tebijja mu bintu byaba bakoze. Abias Rwamwiri ayogerera ekitongole ki National Drug Authority agamba nti nga bo abavunaanyizibwa ku ddagala ekibonerezo si kituufu nga bakwongera okukwatagana n'ekitongole ekiramuzi okulaba nga beekenneenya ebibonerezo ebiweebwa abantu ababa bazizza emisango bwe giti. Ekitongole ky'ebyobulamuzi n'abo bonna abakwatagana eby'amateeka bajja kujjukira nti kati pulezidenti yatadde omukono ku tteeka eripya erya National Drug Authority okulaba nti eririmu punishments eziwera nga bano abasajja bandibadde mu kkomero kumala
ebbanga ebitali wansi ya myaka 10 oba kusasula obukadde nga 5. Gertrude Mutyaba agafeeyo ku Spark TV.